Brigedia Kasirye Gwanga, y'omu ku basirikale mu gye UPDF boyinza okugamba nti baludde nga baweereza eggwanga Uganda okuviira ddala emyaka gy'ensanvu. Ono y'omu ku basirikale mu Uganda basooka okutendekebwa mu ggwanga lya Amerika era nga manyiddwa nnyo obuteerya ntama ku nsonga ezitali zimu. Ng'eggwanga likeredde ku nkyukakyuka ezakoleddwa omuduumizi w'okuntiko mu gye UPDF Pulezidenti Yoweri Museveni, nga muno mwalondedde Major General David Muhoozi ng'omuduumizi w'eggye lya UPDF, Kasirye Gwanga naye avuddemu omumasi ku nsonga eno. Ono gwetusisinkanye mu nnimiro ye Emukono agamba nti kikafuwe okutwala ebiragiro okuva eri omuduumizi wa UPDF omuggya kati ng'ono ye General David Muhoozi. Kati oyo agenda kundagira ngenda okola ki? Genda ku front line oba agenda kumbuuza nti saagenze mu office? Talina yadde bwe kati kendi concerned naye mulaba obulabi gyali gyali akola mirimu gye run them properly. If you mess up you are going to answer for it. Netuyinza kuŋŋamba nti ntwala order for what? Order zijja jangu ogenda kukola kino na kino na kino kati agenda kundagira kukola ki? Ategeezezza ng'okusinziira ku bumanyirivu bw'alina mu magye agamba nti agenda kuwa magezi eri General Muhoozi. I'm a consultant him. Ku experience gye nnina zimujumuga nti wantokola bwoti. Bw'abuuziddwa ku byamba Musayi Muto okuba nga mu kiseera kino be baweebwa obuvunaanyizibwa mu gye lya UPDF, Kasirye Gwanga agamba nti newankubadde nga takirinaako nsonga n'ekirina ebizibu by'ekireetera oyo abaweereddwa obuvunaanyizibwa obwo. Kasita oyisaawo omuntu, omuntu oyo oyinza okuba omuleetera mitaano omuleetera stress. Ja musanga meeting saawa ttaano ez'ekiro akomawo mwenda luusi abaana bazuukuse tebamulabye nako yeebase bato bagenda bali mu nasale. Kyokka Kasirye Gwanga asanyukidde eky'okukyusibwa kwa Jeno Katumba Wamala n'ategeeza nga bwe kigenda okumuwa ku bwoyero k'okulwanyisa obulyake mu minisitule y'ebyenguudo. Tutawaanya obutawaanya buli kiseera you on call genda Somalia beera mu nnyonyi manyi okulinyalinya nnyonyi ezo niba pilot nga tobamanyi za military. Ogenze Somalia kati guys juzi baadde bamukubye ekibomu ate ne bamuteeka mu kifo ekinsanyusiza babadde basinga okunkoona ennyo naye nga siinayo bwogerero kugamba nti apaana wano wakyamu. Kasirye Gwanga akkiriza nti ekiseera kituuse abasirikale abakuliridde mu myaka okutandika okwetegekera obulamu bwabwe nga bavudde mu magye era n'abajjukiza olugero olugamba nti ne gw'ozadde akukubira engoma n'ozina. Agamba gyeffe twagakola kutandika mu nsiko kubajja mu basiviriyani ne tubafuula abajaasi ne tubatendeka ne tuyingira ne tukwata Kampala ne tukwata gavumenti ne tutandika okuwandiika bangi abo bonna bonna bwe abakuze abakula. Tubawandiise wano twabasanga balaba myaka kumi myaka kumi n'ebiri kati basajja bakulu kati naffe lwaki tetuwummulako naffe ne tweyagala. Julius Ssenkandwa, NTV.